Olwalero ebitongole ebivunaanyizibwa ku kulwanyisa enguzi mu ggwanga bikuŋŋaanidde mu kibuga Kampala okwetaba mu lukuŋŋaana olwategekeddwawo okubaganya ebirowoozo ku nsonga y'okununula ebintu ebibbibwa abakungu ba gavumenti wamu n'enkola esaanidde okukozesebwa mu kukuuma abajulizi abavaayo ne baanika obulyake. Leetedde information omukuuma otya okuba nti bakama be tebamulwanyisa mu ngeri endala. So kati kino kye tuliko wano okulaba nti abantu abayita information bakuumibwa batya. Waliwo ebitongole bya gavumenti ebimu birowooza nti tulina amateeka agamala bw'ogagattagatta bw'oba ojja mu liri n'oba ojja mu liri n'oba ojja mu ddala nti ofunamu amateeka agayinza okutuyamba, naye ate waliwo ffe tulowooza nti tufune etteeka erimu eriggumivu obulungi erisobola okutuyamba okubowa asset recovery, kwe kubowa ebintu ebifuniddwa nga bikozesebwa ssente ezivudde mu buli bw'enguzi. Wano kalisoliso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya wasinzidde n'alangirira mu butongole ng'okunoonyereza ku bakungu b'akakiiko k'ebyokulonda abagambibwa okwezibika ensimbi z'omuwi w'omusolo bwe kwawedde dda era ne babalagira okuzza ensimbi zonna ze bawuutanya. Myewo ssente, waliwo ssente ze twazula nga zaabulanyizibwa mu kakiiko k'ebyokulonda era ne tulagira zidizibwewo era ndooza omukolo gugenda mu maaso. Kamya agamba nti baakasizza nti ensimbi ezisoba mu 800 ze zitamanyiddwako mayitire ng'era abakungu bano balina okuzisasula. Twogerera mu buwumbi nga 8 bwe twatracinga. Omanyi loosi ziba nnene nnyingi naye nga bazookakasiza ddala. Ono atunnyonnyodde nti okusinga ensimbi zino zaawuutanyizibwa mu mafuta oluvannyuma lw'abakungu bano okwekubana ne bajjayo ensimbi ku kaadi z'amafuta ne bazizza. Nti eno risiiti wagireeta nti wagula amafuta eri fake ne petrol station teriiyo. Naye ate waliwo omulala ayinza okukolagana n'owa petrol station n'atamuwa amafuta naye n'amuwa risiiti. Ne muba nga temulina bujulizi bukakafu onaaga nti yagula amafuta ku petrol station eno n'akulaga risiiti n'ogenda ne ku petrol station nga risiiti y'amafuta naye ng'oli yakugamba nti bajjayo ssente ne bazigabana naye ng'ate tolina bujulizi bukola ki bumala. Ekyo nakyo kiri awo. Abakungu 226 be bavunaanyizibwa ku kubula kw'ensimbi zino nga bakulembeddwamu Leonard Mulekwa eyali akulira emirimu mu kakiiko k'ebyokulonda. Kamya ategeeza nti bano baweereddwa emyezi egitasukka 6 okusasula ssente zino. Buli omu ndowooza balina timelines. Twabawa myezi 6 ndowooza oba mwaka ndowooza myezi 6. Mu ngeri y'emu kalisolisa akutte kamisona avunaanyizibwa kuwandiisa ebyapa by'ettaka Beka Mugayino olwavulugwa eyeetobese by'okuwandiisa ebyapa by'ettaka era ng'ono atwaliddwa mu kkooti eggulo lya leero. Frank Kiddu yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Aggalero.